Wadewe bito wakaba parlamenti gwangada Amerika beyawuddemu ku bigenda maso mu nsi gye bayita Ukraine n'olutaluli mu nsi gye bayita Ukraine amunafu olunaku olwaliro era abakaba parlamenti abamu bagamba nti Amerika erina okukkiriza ejjenta mu kuvugirira olutalo oluli mu nsi gye bayita Ukraine olw'ensonga ebyetuuse bigenda kukuba Amerika obwavu obutagambikirako ddala abakaba parlamenti bagamba nti olutalo n'olwandiwanvuwa era nti ebbanga Amerika lyenemala nga eri mu lutalo lugenda kuwanvuba lutwale banga dene wabula atenge sente z'omuwo musolo gwanga la Amerika zezi tokomoka nga bazisindika mu lutalo luno nga bagula ebyokulwanyisa n'okuwa ebyokulwanyisa eby'enjawulo amunaffe ku buli kimu kyonna era basaba amawanga ga Bulaaya agamu ng'akkirize wabeerewo okuteesa olwo nno olutalo luno olusobola okulaba nga ddala lukomekkerezwa mu mbeera zo kennyini munaffe nga bwe zitambula wabula amawulire agava munda mu gwanga la Russia Russia nayo kennyini evuddeyo negamba neete okutula ku meeze emu n'ezimu ku nsi za Bulaaya ezaagala okuteesa olwo nno basobole okuwuliziganya ku nsonga ez'enjawulo ez'olutalo munnaffe nga bwe lugenda lutambula era nga bino byayogeddwa abakungu abavudde mu mukago gwa Bulaaya ne basinkanamu n'abakungu okuva munda mu ggwanga erya Russia ne bagamba tiwali okulonzalonza kwonna Russia neetegefu okutula ku meeze emu okwongera okuteesaganya oba na ggwanga lya Bungereza wamu n'omuka n'enteekateeka zonna nga bwe ziri okumalawo okusika omugo gw'enjawulo nga bwe kugenda kutambula mu nsi ezo ne mu mbeera munnaffe nga bweri era ensonga z'eggwanga lya Sweden n'ensonga z'eggwanga lya Finland nazongedde okuleeta obuzibu bw'enjawulo mu mbeera eriwo era gavumenti eggwanga lya Russia egambye nti senga amawanga ga Bulaaya ganaaba gakkiriza nga atadde mu kkola okutula ku meeza n'okuteesaganya naye talina buzibu wa ddembe era asobola okuteesa bino byonna ebibaasisa amataayi bisobola okuggwawo ne batula ku meeza emu ne bateesaganya nga ly'ekkubo erigenda okuyamba okukomya dduka n'olutalo oluli mu nsi gye bayita Ukraine amunafa awuliriza olunaku amunafa olwaliro era kati woolya bino bukyanga olutalo luno lutandika mu mwaka guli oguwedde ennaku ziweza 3-5 awuliriza ezitambudde bukyanga olutalo luno lugenda maaso amunafa okwongera okutambulira ddala wabula by'ebyokulwanyisa n'okulwanagana okwokutaako kyagenda maaso okwongera okuwulirwa n'ensi za Bulaaya nazo zikyegeza okwongera okumaliriza enteekateeka ez'okusindika ebyokulwanyisa wonna era mu nsi ezisuubiza okusindika ebyokulwanyisa munda mu ggwanga la Ukraine mulimu ensi ya Netherlands mulimu Denmark mulimu German zonna zigambye zigenda kusindika Leopard 1 olwo nno ziyambeko mu lutalo lwo kennyini olukyaliyo ate nga German egamba egenda kusindika Leopard 2 nazo zigenda mu lutalo olulennyini awuliriza olulennyini mu mbeera munaffe awuliriza egenda maaso amunafu olunaku olwaliro wabula ne gavumenti gwanga la Amerika yafunye ekyeka ng'olunaku lweggulo bakyagenda maaso okwongera okunoongereza erimu ku kkolero lya gavumenti gwanga la Amerika erikola ennyonyi ze bayita drone lisangibwa mu nsi bagiyita Latvia munaffe lyakutta omuliro era Amerika gy'esinzira mu kkolero eryo okukola naddala ennyonyi ennwanyi ez'ekika kya drone era ambyulensi n'emmotoka ezikkiriza omuliro zaakoze ekisoboka kyonna naye bambi byaganye ekkolero lino lyatukomose munnaffe ne lugwerawo ddala era amawuli gonna gongedde okulambika wakati mu byonna nga byadde bigenda maaso okwongera okutambula ekkolero lino Amerika ebadde erikozesa nnyo mu kkola ennyonyi ezevuga zokka ze bayita drone wakati mu mbeera eyo yennyini munnaffe nga bwetambula gavumenti eggwanga la German esuubiza n'egamba nti egenda kusindika ettanka 10-17 zegenda okusindika mu Ukraine mu bbanga sidene nnyo okuva kati mu biseera bino ziyambeko wakati mu kulwana okugenda maaso era okuliwo munnaffe awuliriza olunaku olwaliro wabula omukulembeze w'ensi gye bayita Ukraine bamuyita Volodymyr Zelenskyy agambye nti wadde ne mu lutalo era nsuulwako Bob nisobola kulekerera atake kubanga atake munnaffe tuweereddewo Zelenskyy asindise ttiimu egenze munda mu ggwanga lya Turkey okuyambako nabo kuyamba ku bannansi b'eggwanga lya Ukraine abadde mu Turkey munda addala mu kitundu ekyafunye obuzibu bwa musisi baamaze dda okutuukayo era beegattidde wamu ne ttiimu ezivudde mawanga amalala ag'enjawulo genda nga gongera okutankula ebifunfugu n'ebizimbe okuyambako wakati mu kulabira ddala awuliriza nga bwe biri n'engeri gye bigenda nga byongera okutambula mu buli kimu kyonna nga bwe kiri wabula ate gavumenti eggwanga lya Ukraine esambaza amawulire agabadde gatandise okugenda maaso okwongera okuyita
okutingana agalaga nti waliwo obutakanya mbaduumizi b'amagye ga Ukraine mu lutalo era nti waliwo n'abamu abakwatiddwa ne baggalirwa bagambye nti kino si kituufu n'akamu kigendeddwamu wabula nti waliwo enkyukakyuka ezaakoleddwamu zino zaakoledda mu ngeri ya bulijjo nga bwe zitera okukolebwamu wabula nti bulabe nti oba waliwo omutawaana gwonna ogenza okwongera okuvaako embeera y'olutalo lwonna oluyinza okulemesa enteekateeka zonna nga bwe zigenda zitambula awuliriza mu kitundu ekyo nga bwe kiri ne bwe kigenda maaso munafu okwongera okutambula munafu awuliriza wadde bwebito awuliriza obutakanya wakati wa gavumenti gwanga la China ne gavumenti gwanga la Amerika kozeemu awuliriza nga kwa bigambo andi China evudde ne gamba nti eyagala Amerika ejiwe ebipapajjo bya baluun Amerika jyakuba amunafu ejebuvuddeko katono era nga kino kidiridde abajaasi ba gavumenti gwanga la Amerika ejira Amerika ery'okumazzi ennaku eno zonna libadde ligenda maaso okutoba okwongera okunoonyereza n'okuzuula ebipapajjo byonna ebya drooni eno oba eya baluuni eno gye baakuba eyali eketa Amerika amunafe negwa kutaka wabula onnaku lweggulo bwe bata abajaasi ba gavumenti gwanga la Amerika abejeri okumazzi mu butongole baafulumiza ekifaananyi ekiraga naddala ebitundutundu ebya baluuni eno eyali eri mu bwengula bw'eggwanga la Amerika ng'eketa ensi eyo wadde nga China kyakiwakanyiza ddala era n'okutuuka olunaku olwaliro era China egamba nti baluuni teyali ku mulimu gwa keta wabula yali ku mulimu awuliriza bwe yaliko ogwa lisaaki n'okwetegereza n'okulondola embeera y'obudde era nti teyalina bulabe bwonna eri gavumenti eggwanga la Amerika yali nsobi Amerika gye yakola olw'okuba baluuni eno omuzinga n'esaanyawo ddala negwa mu nnyanja era bagamba nti baagala babawa ebitundutundu byonna Amerika byasobodde okujja mu mazzi era China ebitwale kubanga bintu byayo nti wali mutawaana gwonna era gavumenti eggwanga la Amerika ezudde nti baluuni yali nene ddala obunene bwa baluuni nti bwali bwenkana kumpi baasi nga ssatu nnamba ng'ozigase obunene bwa baluuni eri mu bbanga wabula nga munda mu yo kennyini mulimu ebyuma ne kamera ez'omulembe mu keeta ate nga ziina ne tekinologi ow'omulembe ezaali ziremesa n'okulabwa obulungi mu bwengula mwe baali n'okwongera okutambula era kitandise okuzuulika nti China kino babadde ekikola awuliriza ne gavumenti eggwanga la Japan ekikozesaako ssematalo ow'okubiri ng'agenda okutandika bwe yalumba enkambi y'amagye ga Amerika n'egikuba yakozesa keeta kwa baluuni ng'eno ne China gy'abadde esindise era nga kizuulibwa nti China yakese ensi zonna eziriraanya omuli eggwanga lya Canada n'eggwanga awuliriza erya Colombia asaako n'ensi egye bayita Mexico n'ensi endala eziriraaniddewo ddala era ebyokeeta ensi eziriraanyewo gavumenti eggwanga la China ate n'abakuvaayo genda maaso okwongera okubyogerako obulungi ddala era bakizudde nti baluuni eno ebadde ewerako obuwanvu bwa fuuti nga ebikumi bibiri biramba amunafe byebadde nayo era bw'atyo omwogezi w'emu ku nkambi y'amagye ga gavumenti eggwanga la Amerika Geno Gren yavuddeyo n'annyonnyola bino byonna ku buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kyatambudde n'embeera zo kennyini bwe ziri amunafe olunaku olwaliro era ng'olunaku lweggulo China mu butongole yawandiikidde gavumenti eggwanga la Amerika ebbaluwa era ng'egamba nti baagala Amerika eweeyo obunnambiro ebipapajjo byonna ebya baluuni yaabwe Amerika ereme kubitwala Amerika egamba nti eyagala kumala kwetegereza obulungi ezuule byamaki ebyali naddala gaveeraveera wamu n'ebyuma ebyasangiddwa nga byabadde mu bitundutundu ebimu ebya baluuni bino nga awuliriza bye byabadde n'ogenda nga abyongera okutambula wonna era abamu ku bannansi ba gavumenti eggwanga la Amerika baatendereza nnyo ekiragiro ekyabwe mu mukulembeze gwe bayita Joe Biden ekyokuba baluuni eno bagamba nti waliwo okulonzalonza kwonna baluuni yali ku mulimu gwo kwennyini awuliriza yali ku mulimu gwo kwennyini yali ku mulimu yali ku mulimu yali ku mulimu awuliriza ogwoketa obutereevu addala baluuni nga bwe yagendanga maaso awuliriza okwongera okutambula wonna era nti China ekyaganya okwogera ne gavumenti eggwanga la Amerika nti olunaku lweggulo ambasada wa Amerika olunaku lweggulo minisita wa gavumenti eggwanga la Amerika ow'ensonga ez'ebweru ayitibwa Anthony Blinken yagezezaako okkubira munne essimu bafaanaganya emirimu wa China bamuyita Wei Feng yaganya okwata essimu ye agambye nti balina kye bagenda kuddamu eri Amerika okuggyako ng'emaze okukkiriza byonna ebiwandiikiddwa olwo nno basobole okuddamu okugenda nga bawuliziganya n'okubaako ensonga enkulu zonna ezoogerwako n'okubaganyako ebirowoozo amunaffe ku buli kimu kyonna nga bwe kiri ne bwe kigenda kitambula obutakanya bwa gavumenti eggwanga la Amerika n'eggwanga la China bwatandika mabega bwali bw'amaanyi nnyo ku mulembe
kumulembe kwa Joe Biden bwali wa manyo kumulembe kwa Donald Trump wabona kumulembe kwa Joe Biden obutakanya buno bubadde butansogena nga bukendera kendera mumme iranga china jokirwa bweba to Biden yasinka na mukono omukulembeze gwangala China nga bali munsi yabaita Indonesia mu mwaka guli ogwedde mwezi ogwe 11 n'abakonensi sinkana n'okwogeraganya boka nyin amunafe kubasubula ogenda maso kwongera okwogera wabula wakati mukaseera kano munafa kaliwo Amerika egamba nti ejja kumala kuzuula n'okunoongereza ddala efulumi ripoti ennambulukufu ebyama bya baluuni eno gye basanyizaawo mu bbanga n'omuzingo gwagikuba eggwanga lya China lina obutakanya n'akazinga kabayita Taiwan era nga China egamba Taiwan gutuntundu gwayo era tejja kuganya Amerika genda nga yerigisa mu kitundu ekyo n'okuyamba Taiwan okwongera okutambula awuliriza n'okwongera okuwererawo ddala era nga kigamba nti wakati mu biteeberezebwa baluuni omulimu gwe yali ekola yali eketemu ku bifo bya gavumenti eggwanga lya Amerika ebyokwenda ebyebyamenyo olwezuula endisinga wabeerawo obuzibu obuzze nga lutalo wa China wetandikira wawesobola okukuba Amerika olunna naye kennyini nekkiriza wakati mu mbeera zennyini awuliriza nga bwe zirina okutambula addala mu kitundu kyennyini uliriza munda mugwanga libaita Nigeria enteekateeka z'okulaba nga okulonda okw'omwaka guno awuliriza kutandika okujjumbirwa mu Nigeria akweyongedde era kuzzeemu ebbugumu amunafiri amaanyi ddala era ng'amawanga mangi ag'okulukalu lwa Afrika agasuubira okulonda oba okwetaba mu kulonda omwaka guno n'eggwanga libaita Nigeria limu ku eryo omunafu awuliriza erisuubira okwetaba mu kulonda omukulembeze mu nsi eno mu mwaka guno gwennyini munafe gwe tulimu olunaku olwaliro iranga wakati mbiona enteekateeka z'amawanga ag'enjawulo zikyagenda maaso okwongera okulaba nga bateekateeka okwetaba mu kulonda okw'abakulembeza amawanga agatali gamu awuliriza naddala ku lukalu Afrika n'ensi endala ez'enjawulo nga bwe zigenda zitambula era munda mu ggwanga lino erya Nigeria bannabyabufuzi nabo batandise okugenda maaso okwongera okutema empenda okwongera okulaba ddala ani agenda okudda mu bigere by'omukulembeza aliko olunaku olulala mu ggwanga lya Nigeria munda mu ggwanga lino awuliriza erya Nigeria era mu Nigeria basubira okwetaba mu kulonda awuliriza mu mwaka guno gwe tulimu ng'ennaku basubira okwetaba mu kulonda awuliriza ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno ogwokubiri mwaka guno gwennyini gwe tulimu era bagenda kulonda munafu omukulembeze wamu n'abaka ba paalamenti n'okulonda abagavana awuliriza mu Nigeria munda mu mwaka guno gwennyini gwe tulimu olunaku olwaliro era ng'omu ku batunuuliddwa omukulu gwe bayita Ababaka bamuyita Atiku Ababaka atunuuliddwa nnyo okulaba obanga ddala anaasobola bulungi nyo okuddamu okuvuganya omulundi ogw'omukaaga addala ku bukulembeze bw'ensi eno gye bayita Nigeria amunafe wonna era nga Atiku Ababaka ye munnabyabufuzi ajjidde ku ludda oluvuganya gavumenti okwongera okuvuganya era nga ze avuganya mu bifo eby'enjawulo mu bukulembeze ne mu kulonda kwonna munafe okubadde kubeerawo Ababaka Atiku yavuganyako mu mwaka gwa 1999 nebigaana n'adda mu mwaka gwa 2007 nebigaana Ababaka Atiku abadde ajja wakanya nnyo ebintu eby'enjawulo na buli kimu kyonna nga bwe kibadde kigenda nga kitambula ava mu gutuntundu ogwa mambuka gy'ava era ne ku mulundi ogwedde yavuganya era okulonda ne kutatambula bulungi ebyava tebyali munnaffe birungi ddala era nga ono Ababaka Atiku awuliriza omulungi agamba nti ku mulundi guno asuubira okuvuganya obulungi awatali mutawaana gwonna era asuubira okuwangula okulonda kw'omulundi guno kubanga ebbanga ly'amaze azaakola omulimu gw'amaanyi mu kuwesimbawo era n'alemesa bulemesebwa n'obulube bungi bubadde bukyangibwa ne weesanga tafunye bulungi kalulu munda mu ggwanga lyennyini era abamu bagamba nti Ababaka Atiku ayinza okulemererwa okuwangula naddala mu kulonda okusuubira okubeera mu mwaka guno gwennyini andala mukulonda okusuubirwa munafa awuliriza okubeerawo mu mwezi guno gwennyini ogwokubiri okunaatandika ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno ogwokubiri mu Nigeria wonna okwongera okutwalizaamu era amawanga amalala agasuubira munafa awuliriza okwetaba mu kulonda mu mwaka guno gwennyini agwe tulimu mulimu eggwanga erya Central African Republic ligenda kulonda abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu mulimu ebizinga by'e Comoros bigenda kulonda abagavana mulimu ensi gye bayita
Djibouti negenda kulonda oluchokolo gwangu lukuru okono kotekana ensi yabaita Gabon ne Kenyin munafe genda kulonda egwanga lya Gabon sako negwanga awuliriza lyabaita lyabaite ilya Chin Bisau negwanga la Liberia nalyo basubira okweta mukulonda mwaka guno nensi yabaita Madagascar nayo munafe wetu esubira okweta mukulonda awuliriza omwaka guno gwenyin agwe tuli munafe olunako amunafe olwaliro era anti wadde bwebito bwebichagenda maso kwongera okutambula magame to kulonda kwa Nigeria ku mulundi guno kugenda kubera ebbugumu olyamanyi bogeragera nyanga okulonda okulla kubadde kugenda maso amunafe okwongera okutambula iyo gavumenti erimu bukulembeze egamba nti wali mutawana ire tewali kigenda kujuka mu kulonda ku mwaka guno mu Nigeria okuna atandika ng'ennaku z'omwezi abiri mu ttaano omwezi guno ogwokubiri gwe tulimu mu mwaka guno gwennyini awuliriza omulungi amunafe wonna era nga wakati mbyonna mwabo abasuubira awuliriza okwongera okwetaba mu kulonda kuno abamaze dda okukakasibwa abagenda okwetaba mu kulonda mulimu gwe bayita Bola Atinubu ono najjidde mu kibiina ky'abafuzi kye bayita APC mulimu Peter Obi niyaze munafe awuliriza mulimu Rabiyu Kwankwaso niyaze ni Abubakar Atiku ne Kenyin munafe omukwabo abaze mukwesimba won wabula mbona abesimbi wabakali Atiku ya kyasinze okuba n'obuwagizi obw'amaanyi ddala n'okuba w'amaanyi kubanga aliko n'omyuka omukulembeze w'ensi eyo gye bayita Nigeria ate nga ze avuganya mu bifo bingi awuliriza mu Nigeria ekigenda okumuwa enkizo y'okola obulungi mu kulonda ne mu kuvuganya kw'obukulembeze mu nsi eno okwongera okutambula obulungi mu kulonda okunabira mu Nigeria ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi awuliriza guno gwennyini gwe tuli mu mwaka guno gwennyini ogwa 2023 mu kulonda awuliriza munafe awuliriza okunabirayo yomunda mugwanga le bayita Pakistan onakulegolo banansi bagamente gwanga la Pakistan awuliriza bwe batwe basibo dyali ko mukulembeze wensi je bayitanga Pakistan omukuru gwe bayita Jeno Pavez Musharafu yazikidwa onakulegolo eranga Jeno Pavez Musharafu awuliriza yakulembere gwanga la Pakistan okuveyo oluyawamba obukulembeze paka obukulembeze munafe awuliriza oluyabuvako erango ono yafaluna kulwaruli yafira mu kibuga Dubai mu United Arab Emirates iraje bamuje ne batwala omulambo gwe munsi ye gye bayita Pakistan nazi kwa mulimbo eyabadde sange ba maserengeta g'ekibuga kye bayita Karachi awuliriza mu Pakistan munda era enkumi n'enkumi z'abannansi gwagala Pakistan n'okusinga eddala bannamajje abawummula abali ku majja ku madala g'amajje agawaggulu munnaffe baabaddewo era bajjukidde Jeno Pavez Musharafu olw'okuyirawo ensi ye Pakistan omubiri muntale zaaliyo myaka jatan ne myaka ejensanvu era nti ensi etasobola kwerabira omukulu ono Jeno Pavez Musharafu ly'eggwanga lye bayita Buyindi era nti yakola nnyo mu lutalo olwali munda mu ggwanga lya Pakistan ddala mu kintu kye bayitanga East Pakistan oluvannyuma kyekutula ku Pakistan ne kitondawo ensi gye bayita Bangladesh awuliriza eriwo amunafe olunaku olwaliro era nti wakati mbyonna bwatu omukulu gwabaita Tahil Hussein ya mwagezi wa kimina chaibu bufuzi watu Musharafu chabada kulemba ya chabaita All People's Muslim League awuliriza ya vude na nyonyola kumukuru ono angabi ugenda maso bulichimucho na ngabi chatambu dem ya tendeleza wa nabi abufuzi neba na majaba wa umulama je na agama te abantu abita bimu kuziko mukuru Jeno Pavez Musharafu babade wakati wa abantu enkumi satu na abantu enkumi enya abita bimu kumusa alida wamu ne mukumuzi era nti wakati mu konvoi ya maji awuliriza obwedde etambula ku ttaka ng'abantu babembedde ku nguudo okwongera okulaba ku mulambo gwa Jeno Pavez Musharafu ng'atwalibwa awuliriza okwongera okumuziika bamuziise wansi bamuziise okuva mu kibuga Karachi wesudde mayiro 12 okuva mu kibuga Karachi ekyeggwanga lya Pakistan bokenyin amunafe awuliriza we bamutadde y'omukulu gwe bayita Ishaq Khan Kakwani yaliko minister of state ku mulembe gwa Jeno Pavez
Musharafum yetabye mu kuziika yamwogeddeko n'agamba nti bambi abantu wakati mu nsobezi yakola ezasemberawo ddala wabula tebasobola kwerabira Musharafu byakolera nsi y'eggwanga lino awuliriza erya Pakistan era ng'omulambo gwa Jenu Pavez Musharafu bagwadizibwa ku butaka munda mu ggwanga lya Pakistan ku lunaku olw'emmande era baagutuusa mu budde bwa kiro awuliriza nga gujjibwa munda mu ggwanga eriyitibwa erya Dubai ennyonyi y'amagye yaguleeta era gwajja yene mukyala gwe bayita Sahaba n'abatabani babiri kumi n'abane babiri gwe bayita Bilal Musharafu ne Aila Musharafu mboka nyin munafe batambula ku mulambo guno okwongera okulaba ddala nga bongera okuguleeta era nga kinajjukira mulungi Musharafu yajja mu bukulembeze bw'eggwanga lya Pakistan bwe yanjako eyali katikkiro baamuyitanga Nawadhi Sharif n'amujja mu bukulembeze bw'ensi eyo n'asobola okuwamba obukulembeze era ku mulembe gwe Jenerali Musharafu nga yakyakulembera eggwanga lya Pakistan yateeka nnyo omukono omwagaamaanyi n'ateekawo n'enkolagana ey'amaanyi wakati we n'eggwanga awuliriza erya Amerika ne bakolagana Amerika munaffe bigendedde ddala wala era bw'atyo Jenerali Musharafu yalangirira mu butongole nga naye beegasse ku nkola y'okulwanyisa ebikolwa by'obutujju n'okuteekawo ejje nga bakolagana ne Amerika mu biseera ebyo awuliriza okulwanyisa ebikolwa by'obutujju era ekyamufuula omuganzi ennyo eri Amerika mpaka omukulu ono yaviiridde mu bulamu bw'ensi nekimuviirako okukola ensobi nnyingi ziyakola mu bbanga munaffe lyamala munaffe mbukulembeze awuliriza emyaka gyamala ng'atambuza n'okufuga Pakistan munaffe wonnamu Jenerali Musharafu yaumula amagye ga gavumenti gwanga la Pakistan mwaka gwa 2007 munaffe bwatu n'afuuka munaffe omukulembeze era amangu ddala ng'amaze okufuuka omukulembeze yasawa amateeka amakakali omuli okuwera okwekalakasa wonna okwetola eggwanga la Pakistan n'okunyigiriza bannabyabufuzi ebitagambikirako ddala wonna awuliriza munda mu ggwanga erya Pakistan wonna na buli kimu kyonna nga bwe kyali kitambula era nga kigambibwa ndi Musharafu yeetabaku wakati ndi okuti bakomuchara gobayitanga omuchara awulirize aliko prime minister afira munda mugwange donne omukuru ndi yandibanga yaina koko nyinne munafe echali amanye erensi yagenda okuva mukulembeze nga bambi ensi temwogerera bulungi wabula kusawe sembereyo ddala bamujukide ne bagamba nti tusola kwerabira mujasono ebanga lya malanga ambagenda maso kongera okulwana eranga mbamu kuba jeno muri mugobayitanga jeno Kamal Javadi Bajwa ononi yakawumula obudumizi wa majem Pakistan yabaddewo mwabadde mu jeno Mirzan Aslam ne Brigadier Ashafeki Pavezi Kayan nabo kenyini wamu nakwe kitongole kikesi jeno Ahmed Shuja Pasha nabo kenyini betabye wakati mu kujukira n'okusabira wamu n'okuzika jeno Pavezi Musharafu awuliriza ekala ki Pakistan ewabadde byonna munafenga bwe byatambudde na buli kimu nanga bwekyabadde mu nsi mu kwerinda okwabadde okw'amaanyi ddala mu Pakistan munafe onookutwalizaamu